abavubuka bali ku beach bagenda maaso n'okulya amasappe nga bwe banyera nga bagamba Jen Moran mpozi ngo gaseko ne munne bwe bakagatagata wabula Robert Againz yali ku cinematography nga bagamba David Seafield mpozi ngo gaseko ne John batekamu ensimbi Scott Esaford Steve Jack ne Louis bakafulumya mu butongoli wabula Matt Gawini n'abeera director w'okutiko bakayise Circles of Lies. Being a senior at Short Beach High. Unagamba nti okubeera ku senior ya ku Short Beach High kyekitwe kyasise okubeera ekizibu. Science and whatever. Ekituleta wano kusoma mathematics ngo kasiseko n'ebisigadde. We're geeks. Bwesi ngo kasiseko n'okumanya obulamu. Goths. But in the mubeera ba geek. exact. Mubeera abakabi abajega. Friendship. Abamanyifu. Ninga ekisinga byonna tuba tunoonya kola mikwano. I was lucky. Nze nali wa mukisa. Things. Ebintu bino byonna nabiinanga. One awful night. Wabula byonna byafaawo mu kiro kimu kyokka bwesi ekyali eky'obutumbaavu. I'm back. Natuka essira ne ngamba seetaaga kudda ku ssomero nga njagala kudduka. But to face my enemy. Naye ekintu munene kingamba toteekeddwa kudduka okuggyako sisiika n'ekyo ky'otwanga mulabewo. My first day back at school. Kano lwe lunaku lwange olusooka ku ssomero oluvannyuma lw'ebyo byali byantuukako. Kibadde kisute kati emyezi 2. Nga bagamba olunaku lwa bbalaza. Mukazi wattu agamba lunaku lwe kati olusooka okudda ku ssomero. Kussako ebyo byamutuukako. Yajja ebbali. Yasooka na leeti ssaawa z'atandisedde eza geography. Plants also lose water to the air. Yagulawo oluggi. This is called transpiration. Bwagulawo oluggi sseba abaana bonna basiba amaaso ne bagamusimba. Now the water vapor eventually condenses, forming... Kwati kubona gy'atuula erudda. Okay. The tropics are the warmest, wettest regions of the globe. Climate zones... Waliwo omu ku bavubuka eyali atudde emabega yamutunuulira n'ennaku. Ono kyava ayita slag. Kirsty, that'll be enough of that. Nakijja kuba kisingako okubaawo kasiti. Into dispute. Kadde kaavuga. Can you believe she came Musobola okikkiriza nti omwana oyo akomyewo ku ssomero. Nabadde manyi tajja kwata kuba okudda. That had a boob job. Nawulidde olugambo mbu yafunye plastic surgery ku mabeere. Waliwo abatandise edda omugeya. Kati bwe baba bavuddeyo ku ssomero ebiseera ebisinga bakwatikubo ne bajja emmanga eno ku beach. Olwaliyo ki kye mufunyeyo ekiyinza obbasanyusa? Oli yagamba nti ndowoozeza ku Denise. Date Denise. Mu kaseera kano kati baba bakwatikuba okuva erudda. Ono yajjako munne ekitumbuuwa nakikuba ku motoka ya Kochi. Katonda watu Kochi ani akikoze oyo Gasia? Ani akikoze? Basiru mwe bajeka mwe yayomba. Aizwade bali ku beach. Abana sibo gye bajogezako fuli akasi akeshanyi. Lengera ababuka bababuka abasafinga baba basafinga abarwana baba barwana. Njaga wekanyi. Kuba balina engeri gye batambuzamu obulamu bwabwe obw'essanyu. Ate biiki eri awo. Kinina abasinga nga bagenda maaso n'okufuna essanyu. Ye mukazi wattu teyafuluma bulungi mu classes. Tetunaba kumanya ki kyamutuuka n'ekirabika nga kyonna ekyamutukako si birungi. Tuwadde bali ku beach. Waliwo eyajja. Hey guys. Asiba naye mujje baleko. Muyamutunuulira. Wandi bajjo jja mu kiyinifoomu ky'essomero. Yanguwa. Kati ate waliwo abali erudda abataddeko ebitangaaza. Bo bamanyi okujja ne bekkaanya obuwala. I have hit that. Maani kano gy'okeefunze kono nakamaliriza dda. Olise bwe yeeyazira bitabo.
Take the load off, Chief. naye gwe Jebbi tosobola lisi kukakanako mu kifo ky'osoma ebitabo n'onyumirwanga ffe. Nah, he wants dirty Denise. nze kimanyi kikimu kyokka tayagala ddate Denise. Bigger? baasugambye amabeere yagakoze kati geeyongeddeko. Guys, bannange how do you know that anyway? ye mubimanyi mutya biza n'okuba si bituufu. But a very reliable source told saaliyo wabula nafuna amawulire okubeerera ku nsibuko ey'amaanyi. Stepbrother Senna told me that the slag even got a boob job. nze Sena yaŋŋambye munakyala amabeere yagakoze. Okay, mate, how exactly does Senna know that, huh? Oh, come on. leka naawe They're twice the size they were. nze nange nagalabye mu butuufu kati manene n'okusinga nga bwe gabadde akasi akayise emabega. Yeah, left or right? bonna boogera ku mwana omu That slut deserves everything she gets. oyo malaaya agwana buli kimu kyonna kyafuna essaawa eno. Well, turns out oba bamwogerako babakola ki buli kimu kyonna akigwana. haven't been to the beach, mind you. Then gets totally trashed and fucks. kyewuunyisa okuba ng'ogenda ku pati okuli abasajja abakulu 30 bonna ne bakweggala ng'omumaze okutamiira. osobola okubuuza Linda, kano kayitibwa Linda. Kiribagamba simanyi yagenda kapati okuli abasajja abakulu munanye omwenge n'atamiira yeegabangula eri abasajja 30. kali yaliyo n'akayitibwa Kalinda. Linda yatuka essira n'amugamba tugende. We just got here. Hey, maybe he can hook us up with a part-time job at his station. How could oba osanga asobola n'okugezako tufunye akapatime ku station. I don't like kati gwe baali basobola okulaba yali akola ku TV. Linda n'agamba nze sibyagala. Did you see her or not? wamma wakiraba nga bamweggala oba nedda. Well, it wasn't dirty. tebaali basajja 30 Who says baali 30. Linda? Plus, I know someone that knows Todd Turner's best nze waliwo kyali gwe mmanyi kyali wa Toddy Turner. in a gangbang orgy. yaŋŋambye mbusebo bonna bamweggala 30. Was. I heard there were 50 blokes at that party, and she had them all. kali buli omu yenna ayogera kiki waliwo agamba muze nawulidde Had it with every musimanyi bali abasajja 50 style. bonna ne bamweggala. Holy shit! kali gwe boogerako yono mukazi wattu Your girlfriend's here. waye gwe Jibbi girlfriend wo yunaje kuliko akayitibwa ka Jibbi bambi obusya ku bye boogerako tekabiikiririzaamu. agenda otuuka ebbali batandika kugenda maaso n'omukyokooza. Look who yawulira nga aswadde n'okuswala kuba nosooka olengera ani azzi nageyo situla amaaso okwekkaanya. kati bamuyita na Date Denise. lirinnya ssebo lye bamuwadde Date Denise. meseji ensooka ziyitingana Date Denise ali ku beach. abasinga kati bamuyita Didi. bonna amaaso ne bagassa ku ye mukazi wattu n'awulira nga tawera. Back here in Adelaide, nothing has happened. I got news for sisobola kikirizaamu kino kituusewo bannange. kangene nkwateko ngene musiikane. katono y'omu ku bwala obumanyikiddwa ku ssomero wabula naye yali ku kulu yaabwe. kano kayitibwa kakasi akazi omusiikana. What the hell are you doing here? gwe nnyabo ki ekikulese wano? Just what? jasi biki Notice dirty Denise and her tit job. baatugambye musimanyi wakoze n'amabeere. Piss off, Denise. wandibadde otema Denise You are not welcome here. kubanga ffe wano tetukwaniriza okusya ku bye wakoze oba bye wakola. kati yasa amaaso eri omuvubuka ono. Did you hear me? simanyi mpulidde ekyegamba gwe malaya agasiya. vaano watuswazizaswazizza dda. tamukubye omusenyu. And don't feel sorry for yourself. ate saagala weekwatibwa ennaku You get. kubanga buli kimu kyonna ekikutukako kigwana oli malaaya. naye nga talina kyabakoze mukazi wattu bambi. That's so good. kyokoze kibadde kisufu ate oba wama Denise tunulako eno tulabe olagawa. mukazi wattu yawulira nga bimusobedde n'asooka anoonya wayinza okudda essaawa eno. kyaba asooka amagamaga baawo. yadduka misinde bambi kwe kujja erudda kabiiki n'asyalinkiriza. jjukira buli kimu kyonna engeri gye kyamutuukako nga tekyawukana ne bano ku kye bamukola. mazima oli yawandiise wali Denise ze slag. bwe katyo kakasi katu kadduka misinde ne kasalawo keesonyiwe beach. Mind. nsaba na kimu kaziba amaaso. kati abavuka b'okusomera abakabi bajja.
That was a bit much, don't you think? naye ekyo kyokoze kiba tekigwana kasi No, I don't actually. leka naawe And you of all people shouldn't feel. mu bantu bonna ate gwandibadde omukwatibwa na nnaku Yeah, you're right. oli mutuufu Stupid slut. mutuufu malaaya oyo Better. kisingako oyogera bwotyo toddamu namuwa kitiibwa kati kyava ajja akwate kwono Don't. tonkwatako nzi mwena muli babisi Checked it, bro. bakugobya ekyapiiri kati mukazi wo teyasobola gezaako kufuna kasi akasanyu ku ssomero yatambula butambuzi n'akomawo eka ayina ennaku gwolaba ku mutima yayingira buyingizi buli n'asooka kakkana yina awulira teyeetegeera baabo yajjukira buli kimu kyonna nga bwe kyali era okusisako ebyo byamutukako yasooka n'akomawo n'eka n'afuna makasi yayina enviiriza empanvu bw'akomawo eka yasirawo asisale busazi kayisiwadda ku lunaku lwokubiri ku ssomero nateera slag kuba buli omu yenna amufuma kyayagala kasiba nga kyekusisa ku bwamalaaya yatuuka ebbali nga sebo bafulumiza posita ze bafulumiza ekifaananyi kye oba bafulumiza ekifaananyi nga bamutaddeko amabeere manene kubanga olugambo lwafulumye mu yafunye plastic surgery ku mabeere batadde posita ku ssomero wonna yawulira ennaku gezaako zijjayo naye nga wa What do you think you're doing, young lady? kati pulisipal yamusika nambuuza olowooza okola kigwe nnyabo Why aren't you in class? lwaki toli mu kilaasi yo Detention? Mr. Mike. oyagala nkutwale mu detention mukyasisa muli siriasi Make it 2. ewiiki emu tekumala ntekeko 2 Call your mother. oba sikinja kubira ne maama w'essimu wandibadde oyokera mu classes mukazi watu byamusobera agenda okujja erudda nga ne bano sirabika bali kuye kyava asooka ayingira latrin yawulyanga n'omutwe gumubobba katonda watu 张老师， kati wadda mu klasi 我来到 lwalyo balina osoma olujaina 20年了。 oli yakola akanyonyi n'akakuba ono 如果你有什么问题的话，就问我，没有关系，问什么都可以。 waliwo olugambo olwafulumye mu simanyi yajjamu olubuto oluvannyuma nga bamaze omweggala abasajja 30 mbu yajjamu olubuto Hey, Denise. waye denise What I wanted to ask you. kyemane njagala okubuuza Been singing real to you? kino bw'okirengera kwegamba owulira otya seba ayina kamutaddeko kuliko insaati tiya Where's my $20? gwe seba osasula 2 gange All I got is a 5. nyina mu 5 Give me that. gasiya ku mbaavu ono yabafamu kwala abakola bya kisiru Fairy? leka naawe egibi Just because I don't want to take part in your stupid games doesn't mean I love her. olw'okuba nga sikyagala kwenyigira mu mizannyo gyammwe egy'ekitumbaavu Babe. tekitegeeza mbu mwagala kazi baba bali erudda balilakisinze kano seewo bwe kamulaba kwe kunyegera ono roodi kirabika ono muvuka ali boyfriend we bambi ne kati takyalina se bamukola kyonna kyebaagala kyokka atakola ekyo yali seyaawe best friend we nga bw'okiwulira munywanyi we nfanfwe genda okuzza amaaso ng'omuyayise bwe yamutaddeko akapande kazingazinga n'akasuula eri yafuna kadayaleke mwe yateranga okuwandika ebyomukwatako ng'ogasseko na buli kimu kyonna mwe mwali akafaananyi ke ng'ogasseko ne bali abaali baseyaabe kati abamufukidde jike
mukazi waffe yajjukira ebiseera ebyo lwe basooka okwekubiza ddala akafaananyi kano. Baali mu kamotoka nga bagenda maaso n'okunyumirwa. Ye ng'ogasseko kasiti, vi ng'ogasseko ne Linda. Bajja bavuga eggaali. Kati baali bajja kusiikana boyfriend we. Yali ludda nga amulinzi ayitibwa Aiden. Anti ogamba ki Aiden? Katonda watu. Yali muwala musufu ku ssomero kyokka ate nga datinga boyfriend akyasinze. Oba omuvubuka akyasinze. You're the sexiest of the ladies. Gwakyasinze mbakyala bonna. So what, Aiden? Sebo Aiden leka tuyisa mu maaso ate. You like 1,000 times. Wano tuzzeewo emirundi nga 1000. Look how beautiful. Naye ate view yawo munnaye tekyuka esigala yemu naye ng'ate wabalagavu. Kati yali asinga omwagala kabinja yali Linda. Obadde ki naawe? Hey, Denise. Denise. Going shopping on Saturday? Oh, Tugenda shoppinga ku Lwomukaaga. to tell you, Nerabido bagamba. their show from the beach. Si active bagenda kushotinga ku beach. Get on TV. Nze ne Linda tuyinza n'okubeera ku TV tugenda kubeerayo. Violet, take it. Violet, Girls. gwagenda otukuba ekifaananyi. Aiden. No, no. Hey. Ate Aiden. Kyaba best friends bokka gwedde bali Aiden. Okay. One of the pluses of having short hair. You should try it. I'm not gonna cut. Nze nkiwa osobola okunyuma senga oba osaze enviiri zo ne zibeera nyimpi kono sigenda sala nviiri zange. Please. Aya, mwina mugambe cheese. Yawulira obusungu. Ekyoli n'akiyuzayuza. Kyava za masiri ekyalinda. Linda ko kaali kamufaako nnyera nga kamwagala okukamala. 1, 2, 3, 4, 5. Kaisiwadda ku biici emmanga. No, don't. Gwe naawe Wait a minute. saagala obiwujjize mu maaso gange. Oli okuva lwe yavaawo ssebo no yeefula owakabi mu group. 5, 6, 7, 8. 1. Aya, But seriously, kati essomero lirina swimming team. had an abortion. Nawulidde olugambo mbwe kagyemu olubuto. Yeah, alright. Did we come here to swim or listen to you? Tuzze wano kuwugaawo bakuliza ebibuuzi bya girlfriend wo. Girlfriend wange. It's my sweetheart. Oi, Laba naawoza musimanyi sweetheart wange. Numero uno. Nkakasa kuwa musookako. I don't know how stoked you were when you slept with her. Nze nzijukira kuwa sooka okwebaka naye. Ziggy about all those hand jobs she gave you. Ebiseera biri yateranga okuwa handi job mu mmotoka y'abazigi. Right where Ziggy's... Mu kifo w'otuula ssebo ono we bamugiriranga nga bw'omanyi. I'm telling Mum. Ngenda gamba maama gwe. on for love. Ono step brother we. Are you dirty bastard? Gwe dati bastard. Yamusukuma mu mazzi. Calm down. Namanya amuse. Baaba we gwasukumye mu mazzi. You better run, you little... Wandibadde otawanyika katumba gweje kuwulira. Look, reality is... Amaziba gali nti 80 here's the only one who's actually ever had her. amaziba gali nti Aiden yamufuna oluvannyuma. It was just a kiss. Wama Justin amufunamu kakeesi. That was before. Before nga It was a super slag. tannabafuka super slug. So you freely admit it, thank you. Kati okikkiriza ye. There you go, Zig. There you go. Akikkiriza ndowooza olabye Ziggy. He might give you crap. Mwandibadde bwesonyiwa yayiza obbalwaza. Alright, ladies. Kale mwe ba ladies. Ke kaseera tuyingire wansi mazzi mwanguwe. Kwokyaje. Linda yakwati kuba jasika ne Aiden. Yagala kwogera muko naye. Aiden yali boyfriend wa Dixon. What's up? Kiki Linda? I need your help. Neetaaga obuyambi bwo. Now's kind of bad time. Kano si kaseera kasufu wojjidde. Sex machine. Ogamba ki gwe ssebo sex machine? We need to talk about Twetaaga okwogera ku nsonga za what's happening. Denise. Right. Okusiza ku bimutukako bambi si bituufu. Byo biveeko. Look, I don't time for this shit. Nze sigenda kwogera ku bintu bya Denise seetaaga kumanya. You know what? Be an idiot then. Kale beera omusiru oba kyoyagala. Nali simanyi nti osobola okubeera omugwagwa. Swim team captain and a mummy's boy. You're sure becoming popular. Bwe bituuse kale otandise ofuukira ddala popular. Babafuuyira firimu ne bayigira amazzi. Baabo. Eno swimming team ya ssomero. Kujja nga bakuba amazzi mpola mpola. Lengera. Waliwo ababeerawo okupima time. Omuntu gwe basinga okwesiga ali omu yekka ku ttiimu. Basinga kwesiga Aiden.
wabula ate ekyewuunyisa kiri ssebo kyamuyitako kapaalu kiri kyamuyitako kapaalu agenda okujja nga kikyuse n'okukyuka Katonda watu. Yes. Sebo lwaliro kiwangudde. If we're gonna have any chance against those San Quentin boys, bwe tuba tulina engeri y'okwaba bwe tunaba tugezaako okuwangula ba San Quentin. Really like trying tomorrow, boys. Aiden, if you want to resign your captaincy, bw'oba oyagala okufuna obwa kapitaani bwonateera kakasa malisi okola ku extra hours. Good job, son. Mulimu gw'okoze kubadde musufu amagwi. I want to see massive improvements by Friday. Njagala list by Friday mube nga mulina we mutuuse. Muwulira bagenda vasinga bayitibwa aba San Quentin ku Lwokutaano. Well done, boys. Kyemukoze kiba isufu bannange. Hey, GB. Waye gwe GB. Denise might take your virginity. Denise asobola okugjako embeerera. Let me give you a discount. Oba sikyasobola n'okusalirako olabye otya. Buno buli kaseera buba bweyogeza ku Denise. Butambula ne bupono. Butaba bwa pono. See something you like, sir? Olina kyolabye mu bosi kyoyagadde. Tomorrow, maggot. Detention yenkya. Musiro gwe. You coming over tonight? Ogenda kujja wange ekyo kyolwaliro? Yeah, right. Oh, keep training those bodies, boys. Kale, Friday. gino emibiri mugye mugende maaso n'ogitendeka tujja balaba. Ne kasiibula. Kayitibwa kakasiti. How regularly Kati wakakeggala enfunda mmekaako? hot beef inject? Wakakeggala enfunda mmeka? Twala eri ku mbaavu. Erina akawungeezi baakwatiko ne bajja erudda. Lwodi yuyo. Ninga sirabika sisi kyaliko. Now, doesn't she? Tandise okwogera ku Denise. That short hair looks awful, doesn't it? Nsoba obuviiri bwe yasala tebunnyumira. I come here to talk about it. Siize wano twogere ku Denise ekindeese wano nkimanyi. Tandise omunywegera. Ngambye siize wano kwogera ku Denise ekindeese nkimanyi. Baabo. Thought you'd never do it. Thought you're too frigid. Nali ndowooza tosobola kikola. Obadde ki? Not sleeping with you, Aiden. Sigenda kwebaka nawe Aiden. You're still not sleeping. Ani agambye mbu tuzze wano kwebaka? Kasi ekyanga bwekyanzi. Kwegamba linga mugamba sigenda kuwa ssanyu kiro ky'olwaleero. Naye gwe You've never put out. sikutegeera. Buli lwenzija tetulina kye tukola. Kiki ekikuliko? Omanyi? Do you love me, Kirsty? Ekyebuzibwa kasi njagala. Sleeping with you? Naye sigenda kwebaka naawe. Yeah, I gathered that. Ekyo kyo nkirabye tugenda kwebaka nange. Kati zeekola ki wano? Fuck this. Gasiya bino bya kitumbaavu. Where are you going? Teratolagawa. This isn't a relationship. Eno si relationship. Do anything. Tetulina kye tukola siraba lwaki mbanzija. Please. Lindako. Soko lindeko naawe. Era ese kaagala mufiirwa. Waayo omu ku bavubuka abaakabina ddala. Kati ensonga eba yakiza okusigala nga tetulina kye tugenda kukola. Just a little time. Jasi neetaagamu akadde kikyuka. Osegera kyegamba. Waayi. How about a hand job? Lwaki sikuwa hand job? Olabye otya? Kigamba ka masturbate nga lisi kigweraawo. Kagenda akawungeezi. Lodi yakwata ekubo okuvayo waba Kesti. Najja nga atambula mpola mpola. Agenda okuzza amaaso n'alengera yali afuluma nga tekirabika amumanyi. Mulengera akkirira manga akutte engeri ya toki. Muwala mu ndabika. Kaki yakola yatandika mulinnya manda. Teze wamugoberera alabe wajja dda. Mukazi watu yunene manga ku biiki. Ne Rodi najja nga alemerako. Tiwali mulala okujjako Denise. Yawulyanga omuntu amugoberera kyavazza amaaso emmanju nga teri aliyo. N'asigala ng'atambula. Yajja. Yajja ssebo wano we batadde ekipande
kuba wandise Denise is a slug sejja omukazi watu akijjewo yamutunulira naye buli lwamutunulira amukwatibwa eddako alinga atakkiriza okusya ku byomwogerwako kati wawulira abajja waliwo we bamenye yadduka budusi n'akapande teyasobola kajjawo katonda wange ono kyeyakola kyava jje wali akapande n'atunula nasala walisi akamuggirewo naye nga naye awulira n'obusungu kati olunaku lwokusatu It's the third day of school and I'm already failing. What are the St. Quentin boys doing here? kati bano abalenzi ba San Quentin bakola ki wano eno They're using us for training. They've renovated. bagenda kukozesa amazzi gaffe okwetendekeramu Now that simanye bwabwe bali mu renovation Don't get too flat. naye nga babala gafu Scarface, is that all of them? tobamatira Denise bagamba nti bonna yabeggala alabika yabalwaza n'obalwaza mumuveewo nammwe kano kalimu olubosi That's right. kituufu kyenjogerako A friend of a friend at St. Quentin. waliwo waseya wange The last swim. yaŋŋambye ku San Quentin ku swimu eyasemayo bonna yabeggala olimba well, lina yamugamba olimba stop. kiki ekikuliko lwaki obiyiiya Yes, you are. oyiiya biyiiye naawe ebyo si bituufu She's been through enough. nitulowooza nti ayise mu kimala nedda She deserves a whole lot more. agwana n'ekisingawo nze kubuulira kyava asooka asituka najja erudda linda Is truth or fiction? ekifuluma mu kamwa kange oba mazima oba si mazima bakikkiriza oyo gasiya naawe You don't want to get sikiwa nti wandiyagadde okudda ku saidi yange embi tonkwatirira slut. kamala yakefudde kyako kale ate wano we wali abajjeka baali bawulira buli kimu kyonna This swim team. kituufu ttiimu yonna yajjegala eya San Quentin What it is? kituufu alowooza nnyinza okulimba bonna n'abalwaza n'obalwaza bino biwulidde Hey, Denham. Guess what I just heard? ono yakubira step brother wayitibwa ddala n'amugamba nti omanyi gempulidde ate linda mukazi watu agezezaako okulwana nga bw'asobola bakomye bye bamwogerako Denise, yamuyita Denise can we talk? tusobola okwogeramu nze naawe katonda watu Hey, Linda. linda siteetaaga kwogera naawe genda naawe ye munyiifu olredi teyeetaaga kwogera naye yajja asembera mpolampola kyava atuka ebbali kadrowa olredi bawandisewo swim team slat Fucking the enemy now, slut. terina asinga omukola bino era asinga omusaasanyako olugambo yali seeyaawe era nga bali mu kakoosi ke kamu tuwadda mu detention babateekeyo ne basooka babakwatireyo kumala ebbanga mukazi watu joya naye ali ku detention agenda okumagamaga bw'ati okuzza amaaso okwekkaanya kyava abalengera kwe kuli ex boyfriend we yatula mukazi watu bambi neyebuuza kikyayinza okwogera naye nga tewali kino kyamukubala babandi You can both stay next. Ruben ng'ogasyeko ne Dix mugenda sooka musigala emabega alisse eddakiika endala 30 naye nga kiki ekimu kyokoze abadde talina kyakikoze What's going on, boy? ki ekigenda maaso mwe bannange On you for the Special Olympics. ddayo kale kooki We're gonna win on Friday. tulina okuwangula ku lwokutaano mukimanyi nammwe Come in. yingira pulinsipa abaali erudda
What a nice surprise having a visit from you. Newunyiza okubanga ozze mu yafeesi yange gwe. How can I help? Nkuyambe ntya? I've come to talk to you about Aiden. Nzize twogere ku Aiden. Worried about him. Mweraliikiriddeko. Aha. He's been acting strange. Manya akaseera akayise mabega abadde yeeyisa mu ngeri gye sitategeera okuva Denise lwe yakomawo. I just don't want to see him hurt again. Saagala mulaba bambi ng'alumizibwa. Neither do I. Nange saagala kulaba mutabani wange ng'alumizibwa. Has Aiden mentioned Aiden anything? ayina kye yagambyeko kyonna. Aiden mutabani wa principal Stama. Kalinda aba atudde erudda. Aiden yajja ogamba Kirinda. Yamuyise boogeremu. Aiden ne yeewulira. Sorry, I was pricked. Osonyiwa nali mutumbaavu ku nnaku luli. Thank you for not arguing. Weebale butakinyombesezaamu. Yamuyita boogere ku nsonga za siyaawo bwe ne yeewulira. What do you want to talk to me about? Kati wabadde oyagala twogere ku byaki? Amazima gani nti I never actually saw Denise. saalaba Denise nga havinga sex n'abasajja abo. I left before anything. Navaayo bifo nga tewali kyatuuseewo. Wulira. Okay. I'm confused. Kati webituuse omubuziza buziza. Saw them. I didn't. Kati lwaki wagamba nti wamulaba? She just put words in my mouth like she always does. Yamugamba amazima gani nti Told her what happened. nze namubulyabuliza ekyali kituuseewo. Ye bisigadde n'abiteeka mu kesiti. The more that I think about it, Jeeko mu kirowoozaako. Denise wouldn't have. Sikiwadde Denise asobola okukola ekintu ng'ekyo. Tasobola. What about Todd Turner? Kati ate toditana ye okusira ku. You know Todd Turner? Omanyi toditana kyenkana ki? Really? Yeah, okay. What about the St. Quentin boy? Kati ate abalenzi ba Swinkinton. That's just crap. Oyo kasasiro. Byonna byonna kesi yabyogera. Kerodi yasoberwa. Ye yali amanyi Linda ye yabawa amawulire. Woba Linda yakwatibwa n'agenda agamba kesi. Mbu Denise muleseeyo. Kati ye kesi n'abyongerako mu baamuleseeyo n'ahavinga sex n'abasajja 30. Nenga si bwe kiri. Kero abatudde bali nga tudde ekifaananyi kye ngo gasseko ne yali boyfriend we. Denise, I just want to talk. Denise okolindeko nyaga atogere mu bwogezi. Yadduka budusi ye n'ayingira munda. Look, Labayo. I'm sorry for believing what everyone said about you. Onosonyi okubanga nabadde nzikiriza buli kimu kyonna kye baakwogerako ekyekisiru. Wabula ategedde amazima kati. If you want to talk, I'm around. Yamugazi oba oyagala twogere. Wendi. Osobola okukwatiko onojja n'osisika ne twogera. Musaatu agezezaako okwetonda ayagala kwetonda gye kali. Era bwati n'atambula nadde eri. How was training, love? Training etambudde etya? Yayita buyisi maama teyamunyiga. Maama ne yeewuunya. Hey, Ogamba kigwe. just all right. Just alright. Finals are in 2 days. Okimanyi nti ku Friday mu nnaku 2. All right, Mum? Maama. Anything to do with Denise Dixon? Kansibe ekyo tekina bwe kikwasaganyiza ku Denise Dixon. No, don't think so. Sikiwa nti kyekwasiza okwo. Get you down again. All right, she's bad news, that girl. Yazzeemu saagala ogeseeko okuddamu mukwasaganya naye. Kubanga ekisooka mawulire makyamu kono mawulire makyamu oti. Around my school. Oza sisobola kumanya biki bwe bitambula ku ssomero lyange. Silly girl. Namanya ku bya pate nga bwe byatambula. Nomanya ebya pate n'otangamba maama. To talk to your mum about these. Kati golowooza nsobola okwogera naawe ku nsonga ng'ezo. I know how hurt you were when Denise... Nkimanyi nti walumizibwa. Denise bwe yakwata ekubo n'akola bye yakola. But Kirsty seemed to... Naye ate Kasiti wali ajja asobola okukakanya. Kasiti. She's a lovely girl. Kasiti muwala mwagalwa musofu. Kasiti Your own fucking business. gwe tolina tti omanyi maama va ku bintu byange fa ku bibyo. To me like that. Ate toyogera nange bw'otyo. Lwaki? About Denise probably isn't even true. Wali obaddeko awo n'okirowoozaamu nti oba osanga byemumwogerako si bituufu. Made it all She up. is... Nga byonna byonna bayiya biyiye. Okakasa maama. Aiden? Aiden sooka olindeko. Yakwata ekubo n'amuviira kati yajja asika ne Kasiti. Mugambe lwaki ogenda maaso n'okulekerawo okwogera eby'ekitumbaavu ku munno. Tosobola mwesonyiwa. Kyava ayitawo paka erudda. Najja nga asalinkiriza. Kati abajja.
kyava uli amaloboozi lindako. Bwawuli amaloboozi agenda okwekkaanya nga seyawe deni aline kasi kyokka bulijjo kasi amweragirako nga mugamba akaseera tekannaba kino kyamugwako kyokka bulijjo deni amusetingira kasiti ninga kirabika deni ayagala kasiti bamanyi okufuna akaseera ak'essanyu lodi waatali yagamba Katonda wattu kino ate kyonga kika yawulira nga aweddemu n'amaanyi ekisinga okwasina kwabali takisubira mu seyawe deni kumusetingira mukazi ate kwamanyi nti gwe yeggala baabo. Tuwada ku lunaku lwokuna unagenda okuvaayo okgenda ku ssomero yasiika na maama we. I thought you weren't coming back till next week. Nabadde n'osogenda kudda wiiki ejja anabisazizaamu. Coffee's on, bread's in the freezer. Namaze dde okuteekekera cyayi omugaati gye guli Working again. kyogamba ogenda kuddamu okola ekyo kyolwaliro Hey, that's how we both anti yengeri gye tufunamu sente ezitubeezaawo. Useless father hasn't made. Kitaawo tanaba kusindika sente za child support naawe obimanyi. Actually, you know I'm going to be late tonight. Amasiba gangi ekyo kyolwayo ngenda kubeera kikeerezi Invite Linda and naye osobola okuyita baseyaabo Linda ng'ogasseko ne kasiti you guys could ne order. Aiden musobola netumya pizza tewali buzibu. Maama we Eva tabeerawo buli kaseera abeera ku mirimu buli kaseera abeera ku mirimu. On the beach, Friday night. Come along. See you Friday night. Kano kategese birthday party genda kubeera ku beach ku lwokutandikiro Party on the beach. kayitibwa kavi. Waliwo ekizibu ekiri ku kasiti kasi awuli ali threatened What? ne Denise Fly kugamba ayagala kubeerawo ng'alaba Denise akyunyizibwa sinakyayagala ave mu ssomero. back. What? Gwe kyusa omugongo naawe leeta ekigongo kyo Pen. mpa ne peeni. N'akwata akapapula n'akasula mu looka ya Denise muwandiiseeko Slag, not to show ugly face at your party. mugambye taleeta feesi ye ku pateyo. Oza ki ekya kinandi mugambye Oh, dirty Denise. ogamba ki dati Denise dati Denise naawe She's such a... So, boys, kale bannange is that she infected some of the same symptoms? bagamba musimanyi abalenzi ba San Quentin abamu yabalwaza n'endwadde Genital. kwegamba okuba lyakwatikuwa okujja ku ssomero okuva ku Mande mpaka kati abaana emboozi eri ku ye ono yawulidde obusungu yasikanye deni nga line kasiti With friggin' herpes. gwe Don't talk. toddamu kumwogerako bya kisiru owulidde None of it's true, you stupid. mwesonyiwe Are you protecting the dirty bitch? lwaki ogenda maaso n'oprotectinga kadate beach mundeke You're not even worth it. gwe togwana nako sekula vaayo nesigede bamuvumira bwekyo kate bwe basinga okukola ebyettabbu nalengera ka flyer ke baataddeyo viyategese kapate ku beach uli yali awaniseko kasimu twetaaga okwogera njaga tusikanemu science laboratory afternoon. Waisoko lengere nkazi wati yajja asembera wai baisi bamusubira kujja ku beach Back. olabika kanoti wakafunye. Can you? Sure can't, Violet. Don't call me. Tompita Violet naawe kegendo nga atudde Hey, Denise. wama ogamba ki Denise I just wanted to say sorry about... badde jasinze kugamba nti ng'olabye ku byakuba bakwogerako I know you wouldn't do those things. nkimanyi tosobola kukola bitunga ebyo ebyekitumba abo oba ebyekigwagwa That's all I wanted to say, okay? kyekyo kati emali jasi njagala okwogeramuko naawe kano kayitibwa kajebi Greg, stop. yakayita Greg n'akagamba sokolideko bambiko kamukwatibwe nakuba already kamumanyi yakasaba kakwate kubo kajje jangu waneno kujja ne katula wali
Do you remember when we ojjukira ebiseera watched Friday the 13th on TV that night? bwe twali tulaba Friday the 13th ku TV For weeks. okimanyi namala wiisi namba nga sibaka. You were. Thanks, Greg. Yali babysitter waabwe. You been out of Nice, please. Mpita Gibi takyayitibwa Did you become so Craig. Kati wajja otya okubeera nga naawe oli wakabi. Greg is such a gay name, you know. Omanyi kati ebintu bya Craig erinnya libanga ly'abasiyazi. GB? Ate buli omu kati omanyi olina okubeera mu kabinja ng'olina nickname. Kati yayita Gibi. It's all a popularity contest, isn't it? Kiyalikamina ebintu bibeera bya mpaka za kumanyikwa. Don't ever get caught up in it, Greg. Nisaagala ate bikulyemu naye Greg. And push you around. Tokkiriza muntu yenna kusindiikiriza. Great. Weerwanako owulidde. You stick up for yourself, okay? Alisi oyimirira ne weerwanako. Okay. Nkitegedde. Should you? Wabula naawe ky'oba okola. I know. Nkimanyi nteekeddwa okikola. Naye ngezaako bugeza. It's not easy. Si byangu. Are you going to that beach party? Kati ogenda ku beach party eyo. Why sina gye ndaga ku beach party eno. Kirsty. Kasi yampandikidde kano. Nangamba yagatusikane. I did. Gendayo olina ky'olowoozaamu kono simanyi kikyagenda kuŋŋamba. Kade kavuzaako okudda mu classes. Well, Ah. if you ever need to talk or whatever. Bw'obanga olina gwe weetaaga okwogera naye obanga olina kye weetaaga okwogera. I mean, Nze wendi. okay? Wamwe segera nze wendi. See you, Denise. Tujja kuddamu tulabagani Denise. Wekatu ne katambula kasule kasajja kato. Ko tekamwinaako mbwa. Hey, Greg. Kati aba agenda kyava akayita Craig. Yafunamu engeri y'ekirowoozo. Aiden yatuuka ebbali webatimba ebifaananyi by'essomero. Yakulembera school team eswimminga. We're all watching you, Aiden. Amaaso gali kugwe Aiden. Amaaso ga bonna. Loves you. Okimanyi essomero lina likwagala. Era ffenna tukwagala. And I'll expect a victory tomorrow. Kati nsubira enkya tugenda kufuna buwanguzi. You're going to forget about everything else Ogenda kwerabya buli kimu kyonna ekikunyiga. into winning. Ofuka singa mu kuwangula. Owulira mutabani. You have to Tunule. be an example for others. Olina oteekawo ekyokulabirako eri abasigadde. Kuba kati gwe oli ku siniya ya. You better get going. Wandibadde ogenda Training? ku training. Ye maama we ate ye principal w'essomero. Bamugambye buli kimu kyonna ekimunyiga akyerabire. Focus ebeere ku training. Beetaaga kuwangula. Kale nno yajja. Bw'ote kyayagala kwasaganya ne basseyawe omulikidde eno. Mulengere nno kyapiiri. Ate ennaku ze bakimanyi kati takyawuganga luli. Hey, man. Ogamba Kibuladi. How's it going? Bigenda bitya. Fine. We didn't Biri fine. to that display this morning. Ekintu kye wakoze ku makyagulayo kyabadde kya butumbaavu. Weewunyiza. Here you are. Neewunyiza. Let the team go down the shitter for some disease. Kwegamba okuba ng'oyagala kuyiwayo ttiimu yaffe olw'akaana ako akarwadde. Fun last night, mate. Wafunye kyamya ekiro kyajjo. Oza saabitegedde ebiboneka esigwe. I'm not stupid. Oza saabitegedde ompise musiru. Damn up! Wa yekakata. The hell do you think you're doing? Omulowooza mukola kimwe. Avery! Mukwate kuba mujje wano mwena mujje. Gasiya mbwa gwe. Weeyogeza nnyini ku mbaavu. Toyina na makulu. Going on here. Gwe ki ekigenda maaso. Cut the act. I know what this is about. Manyi bino byonna byesigamye ku ki? What do you think you... Olowooza byesigamye ku ki? Young boy, Boyi weegendeeze. too much. Ze sirisi eyaawo saagala ombogolera. Personal behaviour. It's fair in the rest of the team. You wouldn't know the first thing... Kyolina ogezaako okumanya nti yo personal behavior ye egenda tuyiwayo ttiimu. Leave that slut alone. Wejjeemu endowooza y'olwamalaayo olwo. Tomorrow. That's right. Enkya njagala owuge nga tolowooza ku lwamalaayo. I don't care. Nze sifaayo byabadde bitya oba byali bitya. Are you ready? Wabula kyenkubuuza oli mwetegefu. Thing. And win for the team. Byonna byogezaako okulowooza byesonyo tusobole okuwangula olwa ttiimu. Owulira kyegamba. Down. Otegera kyegamba. Take 5 minutes. Hit the drink and get... Kati njagala owummulemu eddakiika 5 okire wansi mazzi. Tandika okuwuga.
kati ono aba ali mu laboratory kesi yajja ngambi ayagala kwogera naye kyabasooka ashirika kwati kuboneka ajja nga kasembera. I didn't think you'd show. Nabadde simanyi nti ojja kujja. Well, I did. Ati nzize aha. What do you want? Kiki kyoyagala? I just want us to be friends again. Njagala tutemu tubeere basiyanateera. You, me and Linda. Kwegamba nze gwe Linda. Sure this could all be forgotten. Bino byonna tusobola obyerabira. Olabye otya? Are you serious? Oli serious mu kyoyogerako? Yaseka busesi. Unamanya kabadde kamukiina. Of course I'm not serious. Of course nawe siri serious. Stupid. Why the hell did you ask me? Kati lwaki wansabye okwate kuba okujja wano kesti? Sake. Kiki? Skipping the foreplay and going straight to the sex. Kwegamba ovudde ku foreplay oyagala just sex right away. Ekituufu kiri nti You njagala get the gwe hell out of this school. ove mu ssomero lino. You leave Short Beach. There is no room for a used up. Wano okusira ku kyewakola tokyalinawo olumu. Genda. Why did you do it? Naye kati lwaki wakikola? Why did you spread those rumors? Lwaki wasasanya engambo ku binkwatako nga si bituufu? Come on. Isn't it obvious? Tekiri obvious. Hear it from you. Yesu Kristo njagala kuwulira ng'okyogera. This is my school. Lino essomero lyange. Has been. Kale tituganye lyali liryo kati lyange. I even have your man. N'omusajja wo namufunye. You were the 10-foot pole. Takyasobola wadde ogezaako okubaako kyakola gy'oli. Nali ndowooza. I thought you were happy. Nali ndowooza wali musanyufu nga tuli ffenna. It was you and me. Twali nje gwe Linda. Gwe wali omusanyufu. A Miss Popular. Gwe wali amanyikiddwa n'okusinga nze. Friends and I was the outsider. Kwegamba gwe ne Linda mwe mwali baseyanze nali outsider ku sayidi yammwe. No. Era nga nti wali onoonya ngeri gy'osobola kunejja kuno si bwe kiri. Not like that. Nze siri muntu ayinza kukola kintu ng'ekyo. Deni n'amukubidde. And here he is now. Okimanyi nti boyfriend wankubidde. Then babe. Deni yamukubidde wabula yeefudde mu road yamukubidde. Agambye mu Aiden yamukubidde naye nga Deni yakubye essimu si Aiden. Kati yeefulamu ayogera ne Aiden. Bye. Bye. Uli abadde amubuuza oba nasobola osisika nekyo ky'olwaliro. Great fuck, Denise. It's a pity you were too frigid to give him a go. Amazima gali nti How could you do this? naye oyinza otya okikola? Easily. Kyangu. I was a friend to you. Naliseeyawo. Like V and Senna are friends to me. Kati nga bali abajjaga bwe bali mikwano gyange. Disposable. Kale siganyi bajjaga nsobola obbejjako ab'essaawa yonna. School the day after Todd Turner's party. A party you... Linda yakwatikubo najjambuulira nti yali akulese ku pati ne mikwano gy'aba Todd Turner. All I had to do was... Kale ye bwe yaŋŋamba kye yaŋŋamba. Just. Nze jasi nalina jasi kwadi jasinga nakwongeramu bye njagala. The rest... Olugero ne lutambula. Slutty little friend. Then n'ofuuka malaaya. History. Ebisigadde n'ozo obimanyi byafaayo kati nze owakabi. And you? Well, you're just a dirty little whore. Kati wafuuse malaaya tekyali afaayo ku ggwe. Aha. Kega abantu babeerawo nga beefuula basiraamu naye ng'akwatibwa nnaku. Alaba oli wakabi nga kimuluma. Get the hell out of Short Beach. Wandibadde ova mu Short Beach kyokka. No idea how bad I can really make your life. Gwe tomanyi ngeri gyesobola kukalubya bulamu bwo. That Aiden wouldn't touch me with... Bw'abadde amutuufu Aiden tasobola wadde okubaako kyakola gyendi. Lwaki yakutte kubo najja gyendi n'atandika okunneetondera. Ate ebyo tobyogera. Stay the hell away! Wandibadde omwesonyiwa tomusemberera. Oyo yafuuse wange kati. I see you anywhere near him. I will kill you. Ate singa nkulaba ng'omusemberedde ngenda kutta. Owulira kyegamba? Do you hear me? Ompulira ku kyegamba? Gasiya. Kumbaavu. Kakati ekyewunyisa Aiden tekamwagala kali kakesi. Wabula kabeera naye olw'ensonga y'omwana owakabi ku ssomero ate kakakikola nakulumya ono. Ko kasinga kubeera n'eddeeni. Bwe kikwagana ekyokukola omukwano babeera n'eddeeni. Ndabadde eri abana basiru. Babeera mu ffujjo saabira. Bali mu kunywa mwenge. Bazze ne manga kabichi. Denise. Kale mukazi watwadde eka. Denise, wait. Aiden yajja n'amuyita Denise.
Denise okolindeko. Just want to talk. Njaga just mwogere mwolabye otya. I spoke to Linda, alright? Nayogeddeko ne Linda. Guys, and I know that Kirsty made it all up. It took you 2 months. Era ng'ekisuufu kiri nti bali bagayi tewebaka nabo. Kasi byonna ye yabiyiya. Kono kikutwalidde emyezi 2. Nobody cares. Teri afaayo bannange. Yeah. Nfaayo. I was angry. Amazima gani nali munyiivu. Kirsty. I thought you cheated on me. Nali ndowooza wayenda. I made a mistake. Nakola ensobi. You're over. Nakola ensobi obutakwesiga. Denise. Soko lindeko Denise. Leka tonkwatako Aiden. Kirsty and I are over. Kasi nange tetuli ffenna. With her as it was with you. Is that why you called her temp? Kyekyo lwaki wamukubidde essimu okwogera naye. Kiki kyoyogerako? I haven't spoken to her in days. Mmaze ennaku soogera naye Kirsty. Come on, I want you back. Njagala okomewo gye ndi. Yesu Kristo bannange. How is that even remote? Naye kali kulaba ddala mutuufu ekyo kisoboka kitya? Aiden Stammer. Principals. Mutabani wa principal. Like Omwana akyasise okumanyika ku ssomero ng'adeetinga malaaya. But you're not a whore. Naye toli malaaya. You didn't have sex with those guys. Tiwasobola kwebaka na basajja abo. Wulira. Yes, I did. Neebaka nabo go ge mazima. Not by choice. Wabula not by choice. Kwegamba neebaka nabo naye nga seesaliddewo. Ekisigeza nti bamutuusako ogwabulisa maanyi. Yayitawo buyisipaka ewaabwe mu nnyumba. Kyavazaawo akaggi. Ajjukira buli kimu kyonna nga bwe kyali. Abasajja si baamukakkana nga bamaze omunywesa akayaga. Baddira omwenge ne basikula amakere n'ag'ettabu ne bagamuteeramu. Kati engeri toditana gyali owakabi kola ku TV. Buli kaana bambikamu eyonera. Bw'atyo bwe yakafunza nga bamutaddeko drug takyabitegeera. Ne bamuyisaawo ne bamukakkanya wansi. Era bwe bamukakkanya wansi buli omu n'akola kye yali yeetaaga mu kaseera ako. Bwe bityo bwe byatambula agenda okukwata ekkubo okudda eka. Ywe ne nnyoko we yali tabeerabirawo buli kaseera. Yayingira mu kinaabiro n'agezaako okweyozaayozaako. Era bw'atyo n'ayingira obuliri naye nga tabitegeera. Kati baseyaabe be yandibadde akaabira ennaku. Ate ekyewuunyisa be bamuyitamu akanaana. Kati abali wano n'awulira abawoggana. Linako. Biwoza Daniz. Agera ofuluma ewera okwekkaanyala bano. Bano bakatala be baliwo. Excuse me, but what the hell do you think you're doing? Mwe mulowooza mukola kyawo. Have you seen her? Tubadde tubuuza kano ka Denise Kasirago kalabyeko. Bowman, your daughter used to babysit me. Oh, Gregory, is that really you? Gregory yegwe. About the mum, they're just some... Wama bafeeko abo balala. But Denise, what on earth do you think they're doing? Kati olowooza bakola ki? Worry about it. Bafeeko gwe maama. Dad, Balengere. I've had enough. I want some answers. Bwe bituuse kati nfunye ekibala neetaaga osooka onziremu. Ate mu Straight away. mwandibadde mudduka bifo nga siraba kuyita poliisi mutawanyike. Agambye muwala we gusooka ojja obimpitiremu sibitegeera. Yanguwa. What are those boys talking about? Kati ababalirizi badde boogera ku kyaki. Lwaki bakuyita slag? Now, all of a sudden... What do you mean now? I always... Kati kyogamba nti weetaaga okumanya. You're never here. Gwe tubeera weewaka kye kisooka maama. Always working. Buli kaseera obeera mu kkola. Time we talked. Like, really... Kaseera ddi lwe twasembayo okwogera nga daughter and mother. I've been like this for 2 months. Mbadde bwe nti okumala emyezi 2. Kyewuunyisa okubanga obadde tokiraba. Sweetheart, Anti munaye mukwano. please. Bambi mbulira ki ekyatuukawo. Please. Kiki ekikunyiga bambi mbulira. Nkwegayiridde. Nkusaba ombulire. Kati mukazi wattu yakakkana wansi asooka abimuyitiremu. Town has subsequently become a haze Toditana illusioned youth. yali agenda maaso n'okuweereza nga azze ku biiki. How's that? Kati Linda Check this out. yaliwo ng'ogassieko ne Denise. Ordinary day, isn't it? So, why aren't you two at school? Musomera wa?
Saturday. Tusomera ku Short Beach High. This is so cool. Kino kiri kulu ate oba. Working TV when I finish school. Nange njagala kola ku TV nga maliriza okusoma. Ladies like yourselves. Really? Yeah. I mean, the network's always looking for new people. Cool. Katonda watu. Actually, if you're interested, bwemba mwetaaga. party over at my place tonight. Nina kapasi ewange. Industry people there. Waliyo abasijja bangi benkola nabo mu industry eya sine eya TV. Musobola okuyitirayo. Kati engeri gye bali bamwegomba bwe yabaawo omukisa guno balina okwata ekkuba okujja. Maama yagamba tufudde bannange. Byebyo ebyatuukawo eri muwala we. Mwana mugayo obuzibu obuliwo nti bulijjo tobeerawo. Ninga nze mbadde n'ennaku yange okumala emyezi 2. Teebereza. Kati swada ku Lwokutaano. Ku Lwokutaano. Olwayo ssebo waliyo empaka. St. Quinton. Timu y'abawuzi abawala ng'ogasseko ne timu y'abawuzi abalenzi. Bava singa Short Beach High. Adam, where have you been? Gwe sole kyobadde ludawa. Ono teyamunyega. Your phone! Lwaki tokwata simu yokubira essimu tokwata. Kiki ekyate? Bwe nawe tosinika mannyo. Loli yajja ebbali. Bonabona essuubi balitadde mu ye. Tuke bali n'asooka akyuka. Ono Sofata batadde wabi. N'atapinga. Tapinga ku kisenge oli n'ayingira. Baabo. N'aweta. Bali mu freestyle. N'atapinga. Den n'asooka agayingira. Yanguwa boy. Tuke bali n'akyuka. Kwe kudda. Kabaka ssebo yagendayo. Yatuuka. Ne batapinga. Wabula amaaso ge. Yatambuza kulabo bannakyala waali. Maama awogana kocha awogana bamugamba genda. Olwedde oli yatapinze dda. Kyabasooka abirowooza. Genda olinda ki naawe? Ebyakasajja kasimbudde. Katonda wattu. Kyokka abadde akibaza atukidde mu budde. Yasimbula leeti nga kuyiseko seconds. Wabula ekyebuzibu agenda kikola atya. Bano bamanyira wasembye. Kyabasooka akuba amazzi. Yajja. Gala wekaani. Bano bokusali abo bategeredde wasembye bwatuka bali n'akyuka. Oli akyuse yatuka butuusi naye n'akyuka. Najja akagoba akasajja. Yakagoba. Wabula abakozesa amaanyi mangi ne speed. Katonda wattu. Okakana seba agaseewo. Si kugatawo kyokka. Akasajja akayiseeko. Yuli. N'atapinga. Alesa wangudde. Bona kye badde tebasuubira. Manyi omuntu esimbula nga wayiseewo seconds. Ate n'awangula. Kiba kiraga kafulu. Kochi yagamba kweli. Oyo yasinga bannaye.
yajja bawangudde obwedda kyebafa yajja wali kochi maani gwosinga Shall the swim team up? eyo swim team gitwale sikyetaaga I quit mbifudde musikyo badde oyagala nkuwangulidde maama That made you happy, Mum? ndowooza kati osanyuse Aiden naawe gwe weegire ku mbaavu kasonda watu Aiden naawe ate yo wakabi ate tamukyayi yajja n'atula ebbali ku biiki kyabasooka asirikirira yakira nti ebiseera ebisinga ate ebintu by'essomero mbaamu ebintu eby'ekitumbaavu Linda yajjayo emmanga n'amugamba ki kyokoze olwaleero okuyimirira gye bali ku ngeri gye badde bakuyisaamu weseza emipiira gy'amaanyi n'ennaku yakyusa amaaso eri Linda n'amugamba okimanyi bami mukazi wattu bamutuusako gwa bulisa maanyi toditananga ogasseko ne basiraabe bamukwata lwampaka bamutuusako gwa bulisa maanyi kanateeka Linda ko kali kalowooza oba osanga teyavinga sekisi naho ni kali tekategeddemu ate bamutuusako gwa bulisa maanyi kajjayo waka Denise yaliyo ng'atudde Denise bambi nkusaba twogere njagala twogere Yeah, I'll come down. kale kankwate ku nzije wansi eyo I feel terrible. mpulira bubi Aiden told me. Aiden yambuulidde He told me. yangambyeko nti kyetaagisa byogera saagala kuwulira kigambo ekyo ekya rep But naye Denise sokolindeko left me there. wandekayo goge mazima Linda wandekayo wandeka mu kaseera akazibu Denise sokoleke naawe kyuka yalisiraawo enfanfwe Look, I was scared. amazima gali nali ntidde Oh, those nzwedde okusira ku basijja engeri gye baali batulamu nali sobola kigumiikiriza nali mbatidde really weird. I just ran. nadduka buddusi nali simanyi kyakkola It's all my fault. byonna ebyakutuukako nsobi yange Stop it, Linda. katanise n'okwenenya lekeraawo It is. eyo si nsobyoko no nsobi yange There. kubanga nakulekayo I used to say all those things about you. Yeah, I know the story. tesi yagenda maaso n'okwogera kono mbimanyi munayo bisitoori You were never going to be able to stand up against Kirsty, even if you tried. naye ne bwe wandigezezaako wali tosobola gezaako muyombesa kono ngezezaako muyimiriza wabula tawulira You hate me, don't you? kati nkiwola bikatonjagala wankyawa No, nedda I don't. si kukyawa I don't hate you. si kukyawangako Linda ono ali mu kwekamirira nguuli This is all Slutface's fault. bino byonna nsobi yaagwe ku musege Shut up. gwe naawe sirisi ekimwakyo Mind your business. fa kubikwatako It is my business. anti binkwatako saagala ojje ku birthday party yange otamidde ogambye ki No, nothing. tewali I didn't say anything. bino bimutya I hope that bitch turns up tonight. I'm going to rearrange her slutty face. oyo musege singa akwateko bwe najja ku biiki ekyo kyolwaliro ngenda musekula nze mbabuulira Linda Do you feel like going to a party? owuliranga yandiyagadde tugendeko ku pati It's finally time I put a stop to this. ndowooza ke kasira nnyimiriza ensonga zino okakasa tugende ku pati egenda okubeerawo ekiro Okay. pati ya vi Can I borrow your phone? osobola okumpa ku ssimu yo tuwadde pati gyeri kawungeezi koolwo tolwedde essomero lyali liwangudde DJ gyali agenda maaso n'okuona enguliko
abaana batalisedde okuba amazzi. Kuli bali bakataala genda eri Gasiya babasirika naye tebawulira. Unaawulira obusungu ekisinga omukwasa ennaku Aiden yamugobye. Kale yali awo tabitegeera ali mukuba bukubi kazi. Gwe Gasiya nvaako tosemberera naawe. Kiki namwe mutunaki? Lodi yajja Aiden nasooka tuli abaana bonna bali ku biiki. Owayo bosi yaje wabula akubye amazzi. Aiden obwedda nkunoonya tokwatirira naawe. Gwe luza naawe. Aiden mbuuza gwe. Abaayi ngenda sooka mbasabe musiike muwulirize. Unagenda kwogera kyati DJ najjako ebyuma. Ebintu byonna byomumanyi ku Denise Dixon amazima gali si bituufu bya bulimba. Leka naawe kubanga ogwo gumusege gwe gwabisaasaanya gwe gwabiyiya naye nga si bituufu. Nali musirwa okuwuliriza gwe mwena gwe naawe naye mukusingira ddala gwe waŋŋamba nti yali malaaya naye mwagala. Yes mwagala oba malaaya oba si malaaya. Nze Denise Dixon mwaga teri agenda munzijjako. Kino kyamukuba ecupa ku mutwe ne basooka baseka. Gwe gwana gwa malaaya olowooza okola ki waneno ng'otamidde ogenda maaso n'otuswazayo. Genda weegire Gasiya gwe ddene tomukuba mutte Gasiya. Denise wagira Denise Dixon. Ogenda kukola ki? Ogenda kundwaza nga bw'olwaziza abasijja ng'ogasseko n'abaana abasinga. What the hell are you doing here? Kali gwe nnyaba olowooza okola ki wano olwayo Denise? Gangbangs here. Wano si kiwa nti waliwo abasajja b'ogenda okweggala. Aiden's telling the truth. Aiden ayogera mazima. You've heard about Denise is true. Byonna bye muwulidde ku Denise si bituufu. Kirsty lied about it. Kasi yalimba byonna yayiya biyiiye. Whatever. Kyonna. I can't believe you're trying to... Sisobola kikkiriza mugeza kusaidinga n'oyo. Left your way through half the town. Everybody knows it. Buli omu akimanyi nti ekibuga kyonna kumbe ekibuga kyonna kyakweggala. Because you and your lesbian girlfriend says so? Olw'okubanga kano kakyaliko koogedde ka lesbian kalinda. A swim team legend is... N'oli omutamiivu. None of it means shit, Denise. Denise ku byonna tekuli kye kitegeeza tebirina makulu. Slut. Byonna Gasiya mwereere. Batandika death to Denise. Death to that Denise. Ndowooza owulira engeri gye bakuba embeekuulu. Mukazi wattu yabulwako kyayiza obagamba naye nga byonna si bituufu. Waliwo yabambalira. Bannange musirike Gasiya. Mukebere amasimu gammwe essaawa eno kati. Mukebere amasimu gammwe n'abaako kyasindika. Bagabe bakebere amasimu gaabwe kati. Ate nga bw'omanyi omulembe gw'ennaku zino. Olagera okuzza amaaso kwekanya nga basindikidde ka vidiyo. Kakalina olunaku lwe yakwatekuba okujja osisinkana Denise mu laboratory. Karodi kaliyo nga keekwese kana kayitibwa kajebi ka Greg. Kaliyo nga keekwese era buli kimu kyonna kye yayogeranga baakikwata katambi. Denise yakimanya watekwa kwawo ensonga lwaki amuyise basiikane. N'amanyi eno y'opportunity gye nnyina okukozesa omugyamu amazima aliisi tugasaasanya eri abaana
Like being center for instance. Buli kimu kyonna kyeyayogera ku lunaku omulabaatuli bakirikodinga era bakatesitigidde abaana buli omu wano kati akalengera ne bwe yeeyogera ekyamu simanyi wonna nti yabi yasiganyi bulabula n'ebisigadde byonna kati ani agenda oswala ku ffenna omanyi bagamba nti yaseka mu kusembayo yabaseka obulungi ga yaseka obulungi bonna baatunula You're disgusting. naye mbutuufu oswaza To make up something like that. katuyinza otya okuwayiriza munno ebigambo ng'ebyo oli mulalwa atoba gwe tetukulabangako eno kirabika yagenda okukomekerera nga avudde ku ssomero obwedda ayagaliza munno ova ku ssomero naye kirabika yagenda okukomekerera nga avudde ku ssomero deni yajja waali nosiyaawe babadde bafunamu ka happy time naye kirabika naye talina buddewe yamutulako obutulizira akwateko bonna dde erudda katonda wat bonna basirika kati olwaleero amaaso gonna gali ku ye embutuufu oli musyege gwe sikulabangako mamalaaya gwe mubajega gwe tugenda kusekula busekuzi kati mazima nowayiriza muno ate teyatawanyika si yavudde ku pati tegenenkera waalwo Did you see the look on her face? Can we stop? bwalabye engeri gyabadde atula mukono banaye musooke mulindeko tutuule erudda nakyala erina ejebi mugaseko nerinda kikyate It isn't over. bino ebintu tebinaggwa It'll never be over. amazima gali sikiwa nti bijja kuggwa Steve, you know, she kasi deserved. yafunye kyeyabadde agwana In school now she made everything up. kati essomero lyonna lyategedde nti ebintu yali ayiya biyeye To school on Monday and we pretend like nothing happened. tugenda kudda sikyogamba ku mande twefule nti tewali kyatuukawo Really forget about what happened. kati tetusobola kwerabira ku ki kyakutuukako goge mazima To be able to live a normal life knowing that. gulowooza nasobola okubeera mulamu obuli nomo nga nkimanyi nti nakwatibwa abasajja abo bonna Somehow I don't think Toad's gonna get away with it. sikiwa nti todetana agenda simatuka nakyo Don't you worry about him. gwe teweerayikira ku bya todetana And Aiden, ketate aiden I don't think I can ever face seeing him again. sikiwa nasobola okugezaako mutunuulira Do the right thing in the end. aiden yakoze ekintu ekituufu oluvannyuma He had the gut. niwakubadde kale yabadde atamidde naye alisi yavuddeyo n'ayogera amazima gangi yakwagala ekyo kyo tokibuusabuusa ye omukwano gwe weeguli akwagala ekyo kyo tokitya ddala mu butuufu gwe naawe sooka osembere wano Friends. tuli baseeya kati kamugabe ekikulu kyabena tuli baseeya ekyo tekigenda kuvaawo kati nga bwomanyi omuze gwa toditana nga bwe nagambye pulezenta wa tv eyitibwa shaka kati sebo agenda nafuna obwana obuli innocent ku luno mama wa nakyala yamutambulirako mama wa denisi yamutambulirako ennaku zo zonna abadde amutambulira kusako kyakola muwala we balina ke bafunziza nga bulijjo ne basekula amakerenda gaabwe nga bwe batera okukikola ne bagateeka mu byokunywa ne bajja basisika n'omuto waali mazima abasajja bakulu be bakola bino Hey, try this. ngenda kusaba kano wali okanywedde kono seetaaga leka naawe So, kati the other girls. abaana abalala bali ludda abawala Yeah, it's a bit of a sausage fest here. tulaba nti wano wajjuddewo zisoseji njereere Guess I must be guilty of paying too much attention to you. ndowooza oba osanga gunsinga okubanga mbadde nkufaako Try it. fokasi yange yonna mbadde ngitaddeko gwe nywako ku byekoledde kakoteero kasufu Is Seymour, right? What? I said Seymour. Your middle name is Seymour, right, Todd? aba akyayogera kume poliisi ezinjeeko akafu Now! kati nakyala ayambadde waya tufudde ono omusyeke seba ayambadde waya poliisi ezinjeeko akafu yagala kutawanyika genda ofuluma banywa munyo paka wansi gwe sewu katonda watu era bwe basi bamwetika bulambalamba ne bajja bamuyise basobole omutwala
todetana kati ali mikono gya polisi. So there you have it. Case closed. Thankfully, Todd Turner got what he deserved. Never again will anyone at Short Beach have to fear him. Yagamba nti okusinziira Only getting bamufuna ne bamusiba. Era yafuna ekyo kye yali agwana. how bad things Teri mwana yenna ku Short Beach High agenda kuddamu mweraliikirira. ourselves. To make the grade, you have to make a stand. Era ng'agamba nti obubaka buweereza eri abaana abasinga bonna abagezaako okuyita mu mbeera ey'okubanga batyokولezebwa, okukijjanyizibwa ku masomero, okusobola ogezaako okufuna ekitiibwa ky'oyagala. You have to take a stand. Olina okuyimirira ne weekyanga ne weekalakaasa eri yenna oyo aba akuyisaamu amaaso. Robert Digito, Paulo Mulo, Obiti, muyimirire bwe batwaba okya eŋŋumi nga mutinika amanyi. Mukama abakumire, mweraba.